Okay. Tulina 14k and of course Alan Cruz gemanya and agenda kubatangazaamu ebimu ku bintu ebitono ebiriwo ensangi zino 14 soko obuze kubatulaba abatulaba mwenna celebrity track ne Alan Cruz ate era ekiseera kyekimu omanyi omusajja mutetenkanya ono omusajja alina ebitone biyitirivu mamani mbabuuzaako nnyo amanyi bampita 14k Bwongo yo top rapper wakomawo ku board ya fresh kid nali nakomawo dda okubeera nti nkwasaganya ekyo bba nti muwandiikirako kwendi nnyo 100 ku 100 so mwakadda muwandika ennyimba mmeka twatandikira ku tozikiza tozikiza waliyo Mr Talanta ne tetwamupromotinga nnyo then after tozikiza waliwo oluyimba baluyita omuzadde tetunaba zikola video omuzadde usichoke n'endala nyingi gye ziri kuva lwe wakomawo ku fresh kid njawulo ki gy'olabawo gy'otaddewo kwani ku waka fresh kid kati kyenyinza okugamba tesaawa zino 14k nina right oba buli kyendowoozaako nti sobola omukolera nkimuwa n'akikola okitegeera kyenjawulo esinga okubeera enkulu nti ebiseera ebisinga ku muntu naddala alina talenti bw'obeera n'omuntu oluusi nga gamba ekyo oluusi kikulimitinga so kati kyenyinza okugamba buli kyovula tulina oluyimba olw'oluswayiri ojawira n'olw'oluchina suunu kitegeeza maaso eyo gye tulaga ndaba improvement ey'amaanyi ennyo gy'ogenda okuteekawo olwedde yatandise dda enkyukakyuka mu fresh kid nga ye omwana ali atya musanyufu n'enkyukakyuka eno empya gy'alimu kuba singa si musanyufu singa ebintu ebimu bimukalubirira okukola oba tabikola bulungi naye nga kyenyinza okugamba musanyufu bwe ndowooza kuba osobola naye omubuuza naye nga nze okusinziira kale bwe ndaba ebintu etubikwasaganya engeri gy'abeeramu ne famire ye yakwataganamu ne manager nze ndaba kale nga buli kimu kiri oke bwe kirina otambula taata emirimu yagyekolera yagirekera manager nga era nga bw'okyogedde taata akola omulimu gwe nga taata kuba oyo omwana we ffe tujja vaawo oba tugenze kukola biki oba tuguze biki eyo tudda mu kyalo alisigala ne taata we so akola omulimu gwe nga taata manager n'akola omulimu gwe nga manager musically okitegeera so kati ffe tuliwo musically okola omulimu gwaffe taata asigala nga taata kola emirimu gye nga taata kunyigirizibwa ki okwaliwo mu biseera biri saawa zino byolaba nti bikyuse nnyo ebyo okunyigirizibwa okwaliwo saawa zino olaba kuweddewo then ate n'ekintu kyeyongedde mu maaso kyenyinza okugamba nze nga 14 okunyigirizibwa okwali okwange nga nze saasobola kubanyonnyola byonna naye nga kyonna ekyaliwo essaawa zino omanyi bw'omuvinga on nga neoba gobadde oba laavu oba mukwano ne pattern oba nemwawukana naye olw'ensonga ezo ofuba okulaba nti ate gwofunye ate size ensobi ze ezimu zaalina so management empya eriyo kinasooka n'omubuuza nti nno kino kinaakolebwa bwe kini bwe kiti byesijja sobola bagamba wano kuba saabibagamba naye nti twegamba nga bwe nagamba Alan nti wetwali eri kyali bwe kini bwe kiti saabyagalanga onakikola bwoti ne bwoti nti kino onakikola bwoti ne bwoti nti so bwetyo bwe twakwatagana ne manager Eddie bwe yali ampisa okukola naye so bitambula bulungi enjawulo weeri osasulwa of course kubanga sijja gamba nti ogwo mulimu gwange nange okuwandiika ennyimba mulimu gwange naye ate okufuula fresh kid kyali kwegambe ntalingi omuyigiriza kalona kali ogwo sirina sasulwa kuba nkikola from the bottom of my heart namwagala bwagazi naye kino mbu waliwo oluyimba bweruti lwe tulina okukola oba ki nina osasulwa of course kuba the end of the day nange nina benina otuukiriza ng'omuntu so nsasulwa mu ngeri yonna 14k emabega wali eri wali osasulwa oba wali okola for the future nali manyi nja kusasulwa manyi okusasulwa kuno okusasulwa kwa njawulo
waliwo okusasulwa okwa ssente nabwe okusasulwa okwa service okitegere so nali sisasulwa mu ssente mpeke naye nali nsuubira osasulwa mu services ezimu nti kweyamba bwemba wendi nga writer nsobola owandikira omwana kino na kino ate then tukole bwetu ne bwe tutinze nga nze okunziriza kuba at the end of the day nange nina ate ebyange byalina okukola so ebimu tebyakolebwa bwe bityo kyova olaba nja kugamba nti nali sisasulwa oba singa nali nsasulwa ate kyewali okola wali tosasulwa ku kyo no ebipimo tekyaliwo right now you're contented ndi contented lwa nsonga essaawa zino omanyi nti byoba n'essuubi essaawa zino newemba sisasulwa mba nkimanyi ekitegeera okusinga okubeera nagambye nti ngenda kusasula n'atakusasula ekitegeera nti nze essaawa zino nze sikyagala nasasulwa tulaba nti ugambye nti buli luyimba nsasulwa buli luyimba oluwandiikibwa enyimba ezisinga mbasagala nakunsasula kujenjagala ate fresh kid atuuke okitegeera kati olwalwe ngamba edia nina oluyimba bweru ne bweruti ndaba fresh kid wakikola kyogenda beera kyakabi edia akukkiririzaamu kyogamba nti kino kigende of course mubulira idea nga naye bwanambulira idea naye bwe ndaba ekintu nti nokimanyi bwe tuyimba ku luyimba tugenda oluyimba nga baluyita presenter luyinza okukola tugenda wa producer gundi tulukole awo ne bw'otampa ssente waliwo ebintu byokola nga talenti alani osobola okungamba 14 jange oyimbe wano olwokuba talenti yange nezija nenyimba for free ate nemba musanyufu so olusi mpandiika nekinsanyusa nga ate ayimbi bulungi nga bwe nabadde nkyagala okitegeera ebiseera ebisinga nkolagana kyekisinga obulungi ekitaali nnyo eri nti bw'oba n'omuntu nga litu bosi tukala olowooza oba ng'azimba bosi buli omu alina omanya omugaso gwa munne edi akirina nti 14 mwetaaga fresh oba wakabi 14 yeetaaga naye fresh buli omu n'amanya wakoba munne buli omu n'amanya wayita munne okitegeera so kyekiriwo luno olugendo lwonna lwe mwatambula ababiri nga mwe abaali bategerera omwana oyinza okugamba nti gwe lwakusala tewafunamu yadde ekyo tekisoboka singa siri wano terwansala nako era sirwejjusa tekisoboka era ekyo omuntu bwagambanga ekintu bwekityo aba aliko ekikyamu lwansonga wenatandikira wenandibale lwaki saavaayo nga ndaba tebirina mulama nenvaayo lumu essaawa zino tuli wano lwansonga kyetwatandika ne fresh ekisooka am proud of him okubeera nga omwana kati akuba ate omugezi talina talenti kinsanyusa nnyo mwana tinange 14 kenyini erinnya lyange eryokka n'omulimu nga writer n'okubanga nti ndi muyimbi byonna bwe byali si bwe biri okitegeera kyekisinga obukulu okitegeera ebiseera ebisinga tuba tulina bye tukolera naddala mu industry eno tukolera ssente n'erinnya okubaako weeriri okubeera nga waliwo akumanyi okitegeera so sejjusa n'akaseera n'akamu era wenali ngenda otandikira okubeera nti byengenda okuddako ngenda bba nejjusa navaayo biki ebyotula wansi ng'omuntu ng'omusajja omukulu ng'omuntu reasoninga ng'omuntu by'oyinza otulwansi n'ogamba nti I thank Manager Francis for this as a person. Okay, Manager Francis ebintu ebyemwebaza bingi okusookera ddala bwe twali nga tewali atutegedde nga ne fresh kid tannaba kujja tulina ebintu bye twakolanga like nga music kutandikira ddala ku music nti twakolanga videos naye nga tetukola nti oba mukola ssente so yayiwangawo omubiri ekitegeera twalina ebirooto tulina bye twagabana naye bwe mba nnyumya story yange nga 14 ke Bwongo sinza butamusaamu ekitegeera ebbanga lye twakola naye kubanga twali tumaze emyaka nga gigenda mu 3 ekyo kitegeeza kyamaanyi nnyo nti tweyambanga nemukubira nga alina ekintu ekizibu nanyamba nange nemuyamba ng'ab'omukwano ekyomanyi omuntu gwemala naye neguba mwaka gumu abakyaliiwo so n'okutuuka wano singa tegaali maanyi gaffe kwegatta kugamba nti nno tukole kino kubanga nyinza oba 14 alina talenti naye nga sente teziriiwo bulungi ezisobola kuteeka mu kintu ekyo kyo kyensinga omwebaza nti omu ku bavubuka abatono abalina ogwo omutima okugamba nti nno tulina nyo kyekisobola okutuukako kuba osanga omuntu omukulu ng'alina sente naye nga takisobola imagine
ne muvubuka munno. So ekyo nkimwebaliza wadde teri muntu ali perfect 100%. Alina we yatuuka ne tuva ku mulamwa, which is okay. Libadde mbere kati gwe ng'omuntu okusalawo nti kakati wana ke tukutte lino ekkubo nze ate kankwate lino nina gye ndaga, buli omu alina ebirooto bye. Ebigambo byebisemba eri abakulaba. Ebigambo byange ebisemba eri abandaba, ekisooka mbaagala nnyo, nina endongo empya by the way 2020 lwakuba korona yagigwamu, naye korona waggwera tugenda bakuba endongo. Kyembasaba mwekuume, temwesosola. By the way ekintu ekyo kinnuma nnyo, bwe bubaka bwenyinza obbalekera, mulekera ososola abantu bannammwe, naddala abantu abalina obulemu. Tolaba olera okuba namagoye n'omusosolo olw'ekyo, oba oli mulema n'omusosolo olw'ekyo, naye muntu nga ggwe ayinza n'obboyo gw'ososola akusinga otegeera. So 14K Bwongo bwaka bwembalekera, mwagalane mwena tugenda beera bamaanyi. Gye bigwera ffena tuli bannayuganda, Alani Kuluzi. Okay. Ku Celebrity Track kolina of course subscribing atovaawo, tukyalina abantu bangi olunaku lwaleero be bazze okuyimba wano ku BBS. Tovaawo ku Celebrity Track, Alani Kuluzi gemanya. Celebrity Track. Subscribe.